الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل إلينا رحمة للعالمين، بشيرًا ونذيرًا، وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. محمد بن عبد الله أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى تلك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هارق. عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل، فتقوا الله حق التقوى، واعلم أن الله تبارك وتعالى أمرنا بتقواه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أخيرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عباد الله، قال الله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أما بعد، tumuweza Allah subhanahu wa ta'ala, tumutendeleza Allah subhanahu wa ta'ala, na nini matenda amalunje nyo era majjufu nyo agatali mbubi bonna kabero ukende fubonna. Oyo Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqana wa razakana, yatonda Allah subhanahu wa ta'ala era tugabirira Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, abantu abaddu Allah subhanahu wa ta'ala,
Allah inensonga lwachi ya tutonda na nensonge yosindala abange yakubera nga tumusinza owestiwa Allah subhanahu wa ta'ala yenagalo kusika na Allah wenga musimi ateko okumanya nti wali wensonga lwachi Allah tabaraka wa ta'ala ya kutonda yakubera nga osinza Allah fayobere nga musinza nga nokusinza Allah subhanahu wa ta'ala kwayagala era Allah tabaraka wa ta'ala kwasima abange sikulala kweko okubera nga tumusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tumusinza yekka nga tumugattako kintu kyonna fayobere mu abasinza Allah subhanahu wa ta'ala abami n'abakyala basembedde olwaleero nyongera okubajjukiza nga nange seereseeyo okutya Allah subhanahu wa ta'ala mu bwenyini bw'okubeera nga tumutya tutya Allah subhanahu wa ta'ala tukimanye nti jjajo tugenda okuba nga tuddizibwa alyauma na'mal bila hisabe olwaleero tuli mu dduniya nga tukola bukozi tewaliwo okubalibwa waghada hisabu bila amal naye ate enkeera waliyo okubalibwa nga tewakyali chansi ya kubeera nga tukola tewakyali chansi ya kukoma okulongoosa enaagala okuba ng'otuuka mu maaso ga Allah nga Allah musimu joli nga Allah akusimye era ng'ogenda kuwona ng'ogenda kufuna mwana wattu obulungi obuli mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala oteekwa okuba mu abo abatya owesiwa Allah subhanahu wa ta'ala ibadallah abanga abaddu Allah subhanahu wa ta'ala falnattaqillah abo tutya Allah subhanahu wa ta'ala twogere ebigambo ebituufu twogere ebigambo ebituufu Allah subhanahu wa ta'ala byasiima twewala okubeeramu abo abamukola twewala okubeeramu abo aboogera Allah subhanahu wa ta'ala byatasiima nyongera okumwegeya Allah subhanahu wa ta'ala n'okumusaba Allah tabaraka wa ta'ala asse ebyengerabe n'okusaasira kwe ku mbaga waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama alladhi ja'ana bilhuda eyatujja n'eddiini ey'amazima n'abeeranga yagisomesa n'abeeranga yaginnyonnyola alaihi salatu wassalamu n'atuuka okufa nga talina kyaleseeyo mweyo bigendo tuyingiza ejjana bibeerenga binene oba bibeerenga bitono n'amanya alaihi salatu wassalamu ebigendo tuyingiza omuliro n'alekanga abituwekesezza n'alekanga abitwewazizza olw'ensonga Allah subhanahu wa ta'ala amwogerako n'agamba nti wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin alaga nti tiyamutuma okujjako nga kyakusaasira eri ebitonde ewala Allah subhanahu wa ta'ala n'aga nti wama arsalnaka illa mubashira wa nadhira okujjako Allah mutuma nga musanyusa atonse n'amuwulire nti eriyejjana abange mulongoose bwe munaatya Allah bwe munaasinza Allah yekka mugenda kufuna ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala ate mungeri yeemu yali nadhira yali mutiisa atutiise twe tunajoga Allah bwe tunagattaku Allah bwe tunaakola Allah byatasiima tukimanye nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga atubonereza Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga atwokya olw'ensonga tuleseebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatulalikako tulesokolebyo Allah subhanahu wa ta'ala byasiima idhan ibadallah tutya Allah subhanahu wa ta'ala tukubeera ombaka Muhammad alaihi salatu wassalamu byaba tukidde nabyo tufeyo okubeera nga tubiteeka mu nkola byatwewazizza byatutiisizza tubeere nga tubireka bwe tugenda okutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atusiimye ibadallah abanga abaddu Allah subhanahu wa ta'ala nga tuli mu keetegeekeero ak'omweso ogwa Ramadhan ng'era essaawa zino ffenna buli omu kyalowooza era nga buli omukya yeetegekera bannange ramadhani etuuse ramadhani etuuse olwatu omunaku z'omwezi amakumi abiri omwezi ogwa shaaban ekitegeeza nti ennaku ezigaddeyo zentono okubeera nga tuuka mu mwezi ogwa ramadhan naye mu kaseera kano njagadde okuba nga tweraamira njagadde okuba nga twekubiriza yenna yenna olw'okuba nti omwezi ogwo ogujja mwezi gwa kukola mwezi gwa kuyoola mbeera abange yenna anaakola yenna anaafuna obulungi obuli mu mwezi gwa ramadhan n'obulungi obuli mu mirimu emirala gyagenda okukola ateekwa okufaayo abeeremu abo mwana wattu ddala abagwanidde okubeera nga bakola nga bw'aba akoze Allah subhanahu wa ta'ala asiima nga bw'aba akoze Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza bwogera mu Qur'an suratu etiwa Ali Imran atugamba Allah subhanahu wa ta'ala waman yabtaghi mazima ddala Allah gantyo yenna anaanoonya mu dduniya muno anaakolera mu dduniya muno naye nga kyanoonyezaamu ghayra alislaami diina ng'abanga obusiraamu si eddiini gyawadde ebidde bwe ngaobusiraamu siwakolera wabula abamu kubanga lwalo tuli ku mulembe ne kathira minannaasi bangi mu bantu yaddauuna alislaamu basigala nga beekakasaako obusiraamu
basigala nga beekasaako obusiraamu era basigala nga beebalako obusiraamu imma olw'amannya ge balina imma olw'endabika zaabwe imma olwa famire bwe bava gati nze ndi musiraamu ndi mutabani wa Hajji gundi ndi muwala wa Hajjati gundi ebyo nna tubyogera walakin oteekwa okuba ddala omusiraamu eyasiramuka n'oyingira ddala omusiraamu n'obeera nga wakuggweramu awuliriza ebigambo bino njagala amatu go gabeere nga gawulira njagala omutima gwo gubeerewo ng'owuliriza ebigambo bino oleme kubifuna bubi nkusuubira okuba nti mwana wattu ebirowoozo byo gyebiri ku mwezi ogwa Ramadhan era oyagala okubanga okuganyulwamu naye yenna nalina omwezi gwa Ramadhan ateekwa okubanga ddala musiraamu Ramadhani allah ajaga ku bantu abasiiba ku bantu abagenda okubanga ddala basiraamu be bagenda okubanga basiiba oli ayinza okusiriikirira naye nayo naabadde ati agenza okulaba tuli basiraamu nga n'enkoofiira tuzirina nga n'ebikala tubirina nga ndina Hajji mulamba abadde atya allah subhanahu wataala ogamba nabbi wa ibrahimu alaihi salatu wassalaamu ih qala lahu rabbuhu aslim ngatyo wange ibrahimu yingira mu busiraamu ibrahimu siramuka ih qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbi lalamin naga nti neewaddeyo oliwe mulezi w'ebitonde allah subhanahu wataala yingidde mu busiraamu nange kyembakubiriza nange kyembagamba ti abange tulongoose omusiraamu tuveemu enzikiriza zonna ezikontana n'obusiraamu tukyalina abasiraamu ddala akakasa nti basiraamu nga bakyasamira wallahi nga basamira nga beeraguza nga balaba dduka ogenda kubasawo balaba ayina entegeereza enjawulo baba bakyaga nti omukyatafumba yekka ateekwa okubaako byakoze kati omuntu nga Ramadhani bwejja ebyonna abisiba mu kikugu n'abaako babiwummuza nga gwe beetikka ekigugu kyo obava mu nnimiro yo oba olina ekiteeka ekyo kite okyetisse kikumenya paka nkiwummuzeeko wano n'ogamba obadduka nkuumiraako wano nja kubeera nga nkisiŋŋaana abantu abantu bagenda okukola mwezi gwa Ramadhan bala babeera balaguzi babeera basawuzi Ramadhani bwetuuka mwana wattu n'obasanga nga nabo Ramadhani bagiwadde ekitiibwa baleseewe badde bakola abantu abasaana batuule mu lujja beeriire emmere yabwe tetulinaako mutawaana balye emmere kyere limaatha sibe batufu bw'okubeera nga basiiba naye ate bw'obagamba ekyo nga bayomba katulwaki batugamba okusiiba lwaki batugamba nafe tusiibe nafe twagala omusiraamu kale yadde nkyasamira naawe omusamize naawe akyeraguza olina olukusa olulemerako nti osiibe nga sigwe mutufu gw'okubeera ng'osiiba kubanga allah subhanahu wataala atugambye nti waman yabtaghi ghaira lislaami diina yenna alisinkana allah we nga kyabadde alimu kyabadde akolera musiwe musiraamu obutuufu allah yagamba nti falan yuqbala minhu tewali kalimu konna allah kagenda kukkiriza teriyo mulimu allah subhanahu wataala gwagenda kukkiriza allah gwagenda kutwala allahu akbar baddu bamenyeka baddu bakola baddu amaanyi bateekamu ne bagenda tuuka mu maaso ga allah allah subhanahu wataala emirimu agigobe kubanga sibe baali abatuufu g'okukola kubanga sibe baali bagwanidde okubeera nga bakola emirimu egyo kyembegayirira kyembasaba abatudde mu khutuba y'olwaleero abange ddala ffe tulongoose obusiraamu bwe tunaasiiba allah ajja kukkiriza bwe tunaakola emirimu gyonna esigadde allah ajja kukkiriza olw'ensonga tusoose ne tulongoosa obusiraamu alaihi salatu wassalaamu eyatwala emyaka 13 nga talinasomesa bantu hijja n'ebirala wabula ng'abakoowoola ila ibadatu llahi wahda ng'abakoola bakomewo basinze allah subhanahu wataala nga bamusinza yekka bwoba ku aya eyo ey'omuswatu ali muraad n'ogenda mu swatu etiwa suratu lbakara allah subhanahu wataala n'atugamba nti bala abange ddala bwe kiri abange ddala kikakafu man aslama wajahu lillah yenna naasiramuka naye naasiramuka ng'asemusa ku lwa allah yeewaddeyo alongoosa omusiraamu yeewaddeyo abeere omukyalo omusiraamu abeere omwami omusiraamu neyeewaayo bala man aslama wajahu lillah allah amwongerako ekitende ekirala n'agamba nti wahuwa muhsin naye nga mulongoosa huwa muhsin ng'alongoosa emirimu gye gyakola alongoosa obusiraamu bwa butereeza mwenna abatudde wano mbasaba abange tulongoose obusiraamu bwaffe abaami n'abakyala abavubuka tulongoose obusiraamu abakyala tulongoose obusiraamu bwaffe obusiraamu mwana wattu tomala gabukolanga bw'oyagadde tobeera munzikiriza nfu beera n'enzikiriza entuufu okola obusiraamu allah subhanahu wataala bwasiima era allah subhanahu wataala bwayagala allah yagamba subhanahu wataala abanaakola bwe batyo nga ddala basiramuse kuwa allah ne balongoosaza mu busiraamu bwabwe allah yagamba fa
فله أجره برنين فيلا ينا قصر واتو ينا سيمسي وانا قلت الله جاكم سسرا الله جاكم سيما الله جاكم وا فله أجره عند ربه أرنين فيلا ما سوغى الله سبحانه وتعالى الله نقامت ولا خوفنا عليهم تبقين دقفنا قتقلنا تبقين دقفنا قتيس واتيس وقلنا قبدل وسلام باسلام سي نبيوالي الله سبحانه وتعالى نبيل الدالة ونبوسسوا سلام الله سبحانه وتعالى نقامت ولا هم يحزنون تبقين دقفنا النقو يلنا أما أنتو بقين دقفنا قوالي أما أنتو بقين دقفتي نمتما جبا تنبقى أما سوغبك نسي ولو قواتي سلام تبقين دقفا mwana watu nakutia kuna aya hiyo tukubeleze kwa aya ndala elimu suratul bakara Allah subhanahu wa ta'ala suratul nisa Allah subhanahu wa ta'ala yagamati waman ahsanu dina waman ahsanu dina Allah subhanahu wa ta'ala yagati waman ahsanu dina bwekuba kola dini ngawe tugamba tutukola mwati nze ni msajja munaddi ni msajja kola usilamu ni mchala kola usilamu Allah tubuza ngatagala ansa za fe wale yagamba ti waman ahsanu dina hanyasi ngoyo kola dini no kulongo se dini ye Allah gati mimman aslama mimman aslama okusingo ya islamu ka okusingo ya yingira mu islam yagamba ti wajhahu lillah ngirano ni Allah subhanahu wa ta'ala musime wa muhsin eranga longosa abantu okulongosa chabbe abantu okutereza obusilamu bwo mwana watu chimuko ebyo Allah tabaraka wa taala byakulagira Allah yagamba nti wattaba millata ibrahim na kumelera enkola ya nabiyullah ibrahim amanyikwa kuba gali musajja yoro Allah subhanahu wa taala yali mutamassaka ala tauhid na yakute ku tauhid yakute ku kwaula Allah Allah subhanahu wa ta'ala yagama tulukwa Ibrahimu enkola jialiko hanifan enkola ntungu enkola yusilam Allah yagama tuwatakadha Allahu Ibrahima khalila Allah yafura nabiyullahi Ibrahim okubera mkuhana gwe olwokuba yali mutawhid olwokuba yalina obusilamu Allah subhanahu wa ta'ala muhadithu al-Qudusi yagama nti man adali waliya yenana vayo na chibjanya na kuro utalo kumikwano kwange Allah yagama nti faqad adhantuhu bilharbi Allah gante utalo walu habaru kudde kunze raba watu wabaya galo kufayo bakuro utalo kudabi Allah Ibrahim alayhi salatu wa salam bakunganyeku bamsure mbamoche Allah subhanahu wa ta'ala yalagilo wanya guskira nga watu gama musatul anbiya alayhi salam أجاب الله سبحانه وتعالى قل يا نار كوني بردا وسلام على إبراهيم بير من يقف أتوه ميرم كن نبي وان إبراهيم عليه السلام تموكسا تموتشا واتش الله متاسا أمتاسا التوحيد ويرينا أمتاسا الإسلام ويرينا نو بنو بمشارة بنو بمامي نيجا نوكو تكو التوحيد إذا جاء بسيو نو بيجا الله سبحانه وتعالى أجابي كتاسا أما أجابي كجمو ونوكو ويرام ويرام الله سبحانه وتعالى tuwele dala wa silamu. Aya ndala kumusonga yemu. Agamba Allah subhanahu wa ta'ala suratul Qumran. Allah ganti wa may yuslim. Abange yenna yenna silamuka. Wa may yuslim yenna silamuka. Wajahu ila Allah. Na yenga mwana watu. Ye wadda yeni Allah. Asem sikuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nadamu nisonga yenna ganti wa huwa muhsin. Na yenga arungusa. Wa huwa muhsin. Uli aya za tulukulembeza sunna. Zilimu al-ihsanu kurungusa. Longosa omusilamu gwo tereza omusilamu gwo kola omusilamu gwokuwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah yatumanyi wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atumanyi ddala ne bwobanga weekweka n'obaako byokola imamu wayinza obutakumanya nti osamira mukwano gwayinza obutakimanya hatta ne bwaba bbawo gwoswa naye mbuliri ayinza obutamanya nti mukyala wange tava ku basawo wakadhalika n'omukyala ayinza obutakumanya nga gwe omwami nti bba wange atambula bba wange alika basawo kyalaga ayinza obutakimanya ayinza obutamanya shiriki naye yakutonda Allah akumanyi eyakutonda Allah akulaba nga weebagala ngaokola eri Allah subhanahu wa ta'ala byatasiima إذا اتق الله تا الله سبحانه وتعالى وأحسن إسلامك ولونغو صوم سلامه تا الله ولونغو صوم سلامه تا الله وغيرت دليل يكتب سلامه وطوفه وغيرت وكواكو من مغوكولا وغيرت وكواكو تشوكولا مبسي
الإسلام الله سبحانه وتعالى تكريزه الله سبحانه وتعالى أبيرينغا تسيما آية الله سبحانه وتعالى قام أنت وهو محسن بوانا كل واتو ناس لم كقوا الله سبحانه وتعالى أتنغى مرونغوسا الله قام أنت فقد استمسك بالعلوة الأفقى أجاك ودر يكوت موانا واتوك مقوى منوه كسيد موافو Tuwala chakurabi ya kukuchigamu chine chochi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Segamu nafumu. Ajana agwamu chinya. Chafuti ya makumi ya tano. Uwa chafuti chukumi ya liwasi. Arajana. Agabananga anyazi jayo. Ulio mwati ayo kukayo. Ule mwaga amba tukoze tutia. Muganda ufari mchinya. Achara ajatumulia yeto boza akava. Hakume miranga. Atatako nendu wanae mnyame mutase. Tugenda kuwayo, waje tugenda kukola, tujja kunonya omuguwa, tujja kunonya, mwana wate tumuwele sobo lutegele nga lumevu, tumugame tiwe kwateko, wenyweze, fabali wakuru tusike, aje, wetunafono tali lumevu, aje kutoka kweyo, ade wasi, kubanga mwana watu wala, ilan yeneye kute kutauhid, amela ye kute kusaidi lumevu, toyinza kutisi watu isiwa. Ibrahim alayhi salam, chiyagama asbuna Allah, تسبي الله ونعم الوكيل قالت الله وانغمارا نينا الله أبين الله منانج وبسانا بسنف أبين الله تبكى عنبوا تبتي سوا إذا ترونغو سي يقام الله سبحانه وتعالى فقد استمسك بالعلوة الأفقى نقامت وإلى الله عاقبة الأمور إن سوى سنة تقلنا قدر الله سبحانه وتعالى وي الله تماني وي الله سبحانه وتعالى أما نبي تقول مجاما أما نبي تقول نمواتو أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو البر الكريم وهو التواب الرحيم وبارك لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم عباد الله توبوا إلى الله واعلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا عز وجل ويرضى عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل مرة أخرى تونغروكم ويبزا الله سبحانه وتعالى نيونغروكم ويزوكتين يو الله سبحانه وتعالى مجابن مرواتو نيونغروكم سوى الله سبحانه وتعالى السيبين قلاب النقصاص كمبكو في محمد صلى الله عليه وسلم Baganda bangi tutunulidde mu Buganda nti omuntu asaana alongoose obusiraamu bwe nga tonnayingira mwezi gwa Ramadhan ddala osaana okuba omutuufu w'okubanga okusiiba kubanga abaddu gye bali bagenda kukola bagenda kumenyeka naye nga tetwandyagadde wabeeko omufu akola wabeeko omufu amenyeka ng'agenda kubeera ng'aviiramu awo yenna anaaganyulwa mwezi gwa Ramadhan ddala ateekwa okubanga musiraamu uliza hadithi eno eva ku sahaba ayitibwa Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu yatugamba nti anna النبي صلى الله عليه وسلم قال يا قام امك محمد عليه الصلاه والسلام يا قام انت تجيء الاعمار يوم القيامه يا قام تيمين مجون نتي تكولا جيغينا كوبيرانا جيجيا كنكو لوين كونيرو امين مجون نتي تكولا جيغينا كوبيرانا جيجيا وبولانا جوغيرا Nachogera yagamba alayhi salatu wassalam fatajiu as-sala esola yegenda kusoko kujja fatajiu as-sala esola yegenda kujja bwenejja yagamba ati fatakulu ya rabbi egamento mwezi wange allah ya rabbi kama wange allah esola songa zogera zo sadde omulimu ogwitwa okusola na gwogera gugamenti ya rabbi mukama wange allah ana as-salatu nza as-sala allah subhanahu wa ta'ala ajigamenti innaki ala khair Sola gwoli chimu kubirunji. Oli chirunji nyo. Eswale vewo. Etewa pari ya mazo kwe ya njula. Bwene mariliza. Yagama titumma tajiu asuyam. Olvanyumu kusiva. Kukena kumeranga kutja. Bwekunajia. Tumma tajiu asadaka. Sadaka yegendo kusoko kutja. Sadaka yegweneja. Yagamati ya Rabbi mkama wangi Allah. Ana sadaka tu. Nizaku sadaka Allah. Nizize.
Allah subhanahu wa ta'ala atigambe era kuogereko kusaddaka akugambe nti innaki ala khairi kusaddaka goli kirungi kuvewo kumaliriso okweyogerako nagamba nti thumma yanjiu asiyam oluvanyuma mwana watu swaumu ejje okusiba kujja kwolindiridde naga kwenyindiridde kwazosiba kwegera Allah abeere nga akutuusaako yagamba nti thumma yanjiu asiyam okusiba nakwo kubeere nga kujja bwe kunajja yagamba nti fayaqul kwogere kugambe ya rabbi kama wange Allah wamnesi wange Allah ana siyamu nze kusiba nange nsuno nzize nange ntuse nsuno Allah Allah subhanahu wa ta'ala okusiba kwa kugamba nti innaka ala khair kusiba kwoli kirungi alayhi salatu wassalam yagamba nti thumma tanjiu al amal yagamba nti emirimu gyonna egisigadde nayo kigenda kubeera nga kijja mu ngeri emu nga kyeyogerako nga Allah subhanahu wa ta'ala bwagamba nti oli kirungi kiveewo emirimu gyonna oluvannyuma lw'okuba nga kiweddeyo yagamba alayhi salatu wassalam thumma yanjiu al islam omusiraamu genda kubeera nga bujja thumma yanjiu al islam omusiraamu genda kubeera nga bujja bwe bunajja fayaqulu bwogere bugambe Allah subhanahu wa ta'ala bumugambe nti ya rabbi mukama wange Allah anta salam Allah gwe mirembe wa ana al islam nange nze busiraamu nange nze busiraamu busiraamu buzize bwogera namutenderesa Allah bumugambe nti Allah mukama waffe Allah anta salam gwe mirembe Allah joli Allah waffe mirembe wa ana al islam nange nze mirembe idhan that's why we say is what kwa muslimu dini ya mirembe islam is peace Islam is peace. That's why we say, Omusilamu mwana watu, bwemutyo dini ya mirembe, dini ya kusasira, dini bwetyo etuddemu emirembe. Kati nabo bweyogeddeko, mugambe nti nze Musilamu Allah, nange nzuno ntuuse. Wuliriza. Comments Allah subhanahu wa ta'ala ziyatea kumirimu ekikulembedde. Yagambe swalo oli kirungi nevaawo. Yagambe okusiba oli kirungi. Kusaddaka n'emirimu egisigadde. Naye uli ku busiraamu Allah subhanahu wa ta'ala omusiraamu agenda kugamba nti innaka ala khayr kirungi si kyokka bika alyawma olwaleero ku gwe Allah subhanahu wa ta'ala oga kweŋŋenda okusinziira okubeerako benvunaana okubeerako benkwata wabika uti era ku gwe kwennyini kweŋŋenda okusinziira osasula empeera ez'emirimu gyonna gye babadde bakola kusaala kusiiba kusaddaaka Allah asinziira ku busiraamu bwo yesu lwaki mbakubiriza nti abange tulongoose obusiraamu abange tukutereeze Allah subhanahu wa ta'ala bwatu bwa kugamba aye eno neekomojo twakulembeza waman yabtaghi ghayra alislami diina yenna alituuka eri Allah nga talina busiraamu wallahi nga abadde asubira okubaako obusiraamu nga abadde yebbya n'abaako byakola gyakoledde yagamba Allah tabaraka wa ta'ala falan yuqbala minhu teri kantu konna Allah kagenda kukkiriza wahuwa fil akhirati min alkhasirin ne ku nkumi agenda beera mwabo mwana wattu abaviiridde mwawo abatalina kyebagenda kuganyulwa lwaki okola nga togenda kufunamu lwaki omeneka nga togenda kufunamu ojja kutunuulirwa obukwakkulizo nga mwana wattu buli ibaada yonna eyina obukwakkulizo obutuusisa emirimu egyo min shurutu sihhatu siyam akamu ku bukwakkulizo akatuusisa okusiibakwo ojja ssaagamu al islaamu min shurutu al hajji mu bukwakkulizo bwa hijja al islaamu min shurutu zaka al islam okutoola zaka naagiganyulwamu ayina kuba musiraamu lwaki tolongoosa obusiraamu bwo lwaki tomutereeza lwonoobeera n'obusiraamu ojja kubeera ng'oganyulwa ojja kubeera ng'oganyulwa kyensembera okusinziira kadde nga bekafaanagana ibadallah abanga abaddu ba allah subhanahu wa ta'ala omwezi gwa ramadaani guli mukukoonaawo gujja naye mbagamba ekigambo kino allah kyeyatugamba allah yatugamba nti faman shahida minkum shahara yenna mumwe anaasangibwawo omwezi gwa ramadaani allah yagamba nti faliyasumhu abeerenga agusiiba yenna bwe gunaaba gusanzeewo omwezi ogwa ramadaani faliyasumhu agusiibe busiibe nga tewakwasiza kirala ate alusaza ennuma ate obulwadde siiba gumira ebigambo abantu abangi bye boogera lwaleero ndinawe mbaddeko mutta omunaafulumya ekigambo kusiiba nganti ng'emmere bw'erinze nsiibira ki nga lwaki neerumya nga nti o ono bwati agezza obutamanya agenda tuuka mu maaso ga allah nga yejjusa allah baagamba bagenda gamba nti rubama yawaddu llazina kafaru law kanu jusa kubanga olwobabyogera bwe batyo olw'ensonga la yaalamun tebamanyi
Sengawa badiba mani, tebandi ogedde bwe batyo. Kati fenna muffe abasangiddwawo omwezi gwa Ramadhan, falyasumuhu abeerenga agusiiba. Omwezi ogwo mwana wattu ibada ya bbeeyi. Egenda nedda, egenda nedda, egenda nedda. Naye wabaawo mwana wattu egenda okukomawo nga waliwo Allah bajjuludde. Nga waliwo abagenzi abandyagadde bagusiibe. Baliwaawo wali mbaffe abalungi abadde batusomesa ng'essaawa zino bandibadde beesunza omwezi gwa Ramadhan wahum alana tahta ttala saawa zino bali wansi wattaka Allah yabatwala ne baganda bammwe bangi boomani nga Allah subhanahu wataala yabatwala hadithi eno kijjemu ekyokuyiga tumalirize nabbi sallallahu alaihi wasallama ku mulembe gwe asilama rajulani baali abasajja babiri ne basiramuka bwe baasiramuka ne babeera naye mu ntalo z'obusiraamu ez'enjawulo fastushhida ahaduhuma omu kubona abeera nga yattibwa wa ukhira al-akharu sana omu allah naamulekawo okumala omwaka mulamba naye akaseera kaatuuka sahaba ayitibwa talaha ibunu ubaidillah radiyallahu anhu agamba nti fauritu ljanna manneebase allah wange nandaga ejjana fauritu ljanna nendaba ejjana ya allah subhanahu wataala ng'eguddwawo nga ndaba omuntu ono eyasembayookufa bamuyingiza ejjana ng'eyasooka tannaba eyasemba tafeera mutolo lwa ddiini naye eyasooka fe mutolo lwa ddiini nagati nanneewuunya lwaki ono yafa oluvannyuma ng'ate mwana wattu yafeera mutolo lwa ddiini yasoose ono okuyingira ejjana yagamba nti fataajjabtu lidhalika ekyo nakyewuunya nnyo fataajjabtu lidhalika kyanneewuunyisa agamba nti obudde bwe bwakya fadhakartu dhalika lirasulillah neŋŋenda neŋŋamba omubaka muhammad alaihi salatu wassalaamu embeera nga bwebadde alaihi salatu wassalaamu kyava mubuuza ebibuuzo bino namugamba nti weewuunya ki alaisa kadimaka tabuusana tekiri nti allah yamulekamu omwaka mulamba tekiriyo nti ogwo weewuunya allah yamuwaayo obuwangaazi bwa mwaka mulamba atugamba ati alaihi salatu wassalaamu ku nsonga y'obuwangaazi yatugamba nti khairukum abasinga obulungi man taala umuruhu y'oyo allah gwawadde obuwangaazi n'agamba nti wahasuna amaluhu n'alongoosa emirimu gye n'alongoosa namubuuza ekirala wasaama ba'dahu ramadhan teyasiiba omwezi gwa ramadhan omuddu oyo wasalla kadha wa kadha n'asaala n'essola bweziti ne bweziti mwaka mulamba gulimu essola lukumu lunaana mu abiri mu ttaano ez'obwetteeka ne mubaamu eza sunna ne mubaamu omuddu ze yeesaalidde yekka nga si zaabwetteeka kati olwo omuddu bwazigatta ku ntanda ye ekitegeeza nti gwanaasaba omwezi gwa Ramadhan ng'abaganda bali mu ttaka tebasobola kukugoba kusisinkana bw'ono obanga oli siriyaasi ekisooka kusiibe yitiriza okukola ebirungi qira'atul qur'an okusoma qur'an okusiibulwa abasiibi essaawa nga buli omu yalina kye yeekutte nga mumanyi kye yeekutte naye ebaffe tulina kimu abawala ku bo imaamu watuuseeko mu ofiisi banaabaako kye batuwa imaamu wayiseeko eno banaatuwaako subhanallah abaddu abo baagala jjana wakadhalika anta naawe oyagala jjana ya allah lwaki tovaayo tuvuganye tuvuganye okulaba nga omwezi gwa Ramadhan bwe guba nga gutusanzeewo abange tukole abange tukole abange tukole ebirungi byetusobola okuba nga tukola tomanya yandiba Ramadhan yeesembayo tomanya wandikoleramu omulimu allah n'agusiima n'oyingira ejjana olw'omulimu ogwo gw'okoze olw'omulimu ogwo gw'okoze nga tewenyooma tobeera mwezi gwa Ramadhan n'ogayaala tobeera omugayaavu wabula tandika okuba ng'okola alaihi salatu wassalaamu n'atugamba nti bwe kiba ekiro ekisooka eky'omwezi gwa Ramadhan n'adamu naati mukowoza akowoola n'agamba nti ya baghiya alkhair owange gwagala obulungi akbiru it's your time kano ke nkaseerako tandika okukola gwayanira ebirungi gwagala entanda yo gizitoya yongeramu amaani n'agamba nti waya baghiya sharri ate gwe omukozi w'obubi gwakola ebyonoono akusiru please weekomeko weekomeko kano kaseera kakukola neosanga omuddu nga Ramadhan mugayaavu solaatu ljamaa emuyitako tasome ku qur'ani asiru lukaleeti akyali muweeso akyali matatu akyali bintu eby'omugayaavu tataddeyo eramaani abange omwezi gwa Ramadhan kyansi ya bbeeyi bwebe tusanzeewo tubeeremu abo abanyiikira nsaba allah subhanahu wataala atuuse mwezi gwa Ramadhan ne musaba allah subhanahu wataala tugasalye ebigambo ebyo wa hadha fasalli wasallim على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه فقال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد
اللهم رب تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرت ولا هما الا فرجت ولا دينا الا قضيت ولا عسيرا الا يسرت ولا فقيرا الا اغنيت اللهم ربنا ظلمنا انفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لنا مغفره من عندك وارحمنا انك انت الغفور الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا من الهداة المهتدين اللهم ربنا بلغنا رمضان اللهم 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 تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم والله اعلى واعلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واقم الصلاة ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا